Ne bafufuggaza ennyumba yonna, buli wamu, buli kimu kyonna kyonna. Nebabanga balina ababawendudde. Bababbi batwagaza ki? Nsi simanyi nakumanya. Kati ne bajja ne babba ebintu. Mukama Katonda. Olwo babibbye essaawa mmeka? Bazze kiro. Ebintu bya nayiba byonna bye yanteresezza tebabitutte. Bintu ki? Balinga ababadde beekola. Tata Sam. Wanje? Ensawo yange mubeera ebintu byange, mwabaddemu laptop, mwabaddemu passport, documents, empapula zange zonna zabadde omwo. Maama, maama. Ebintu byo byabaddemu ne laptop? Olwo ekyankozesezza n'ekyo ki? Ntuuka ewaka ng'omwana taliiwo, ng'ekisumuzo agenze nakyo, ne ŋŋamba ate okubonaabona n'ebintu ate mbitwale, ate bijja kummenya, ne ŋŋamba aka mbitwale ewa Tata Sam kuba ye neighbor, tukolaganye ebbanga ddene, naye raba ate ebyaguddewo. Naye ababbi babatwagaza ki? Bannange, omubbi asaana kutta busi. Ababbi bakomya. Kati laba ebintu bye eby'omugaso. Bingi nnyo, bingi nnyo ebiri okwo. Ababbi bakomya. Ababbi bakomya. Kati batubye ebintu byonna. Ebintu byonna ne babibba bwe batyo bannange. Sajja atunga okiguddeko bannange. Noasamba oba waliwo eyandabye bulabi nga mbikukwasa. Abange! Lwaki, lwaki, lwaki obadde, lwaki mubadde mulima nti ababbi bafuukuza? Wano wagambye mbu ababbi bafuukuza ennyumba yonna. Ne bafuukuza ne baba. Tewali kyemuwaanawaana. Tewali kyemuwaanawaana. Bannaye, biri wansi w'entebe, laptop mweri. Mukama Katonda nga wa buyinza. Enva zange, ennyama gye naliddeko ekyeggulo, ennyama ekyalimu. Lwaki bano babayirira? Mbuno simanya mbuno bafuukuza. Yiino ennyama.